Omubaka wa Lubaga North Moses Kasibante yasabye Parliament eyite minisita w'obutebenkevu era omubaka akiikirira amagye General Eli Tumwine yennyonnyoleko. Kasibante ategeeza Parliament nga bw'alina obutambi bw'amaloboozi agatumwine ng'avuma Speaker Rebecca Kadaga wamu n'okuvvoola ekitiibwa kya Parliament oluvannyuma lwa Parliament okumulagira okwamuka Nomo Galale. The minister by the names of General Eli Tumwine insulting the person of the Speaker herself, belittling Parliament of the Republic of Uganda, where he is a member, attacking the character, the image of the Speaker. My procedural issue is whether it is not procedurally correct that first of all, he is compelled to make a statement, and if this House is not satisfied with the statement, the matter is referred to the Committee on Rules for further investigation. Nga mwendo omwezi guno Speaker nga yesigama kwa lipoota y'akakiiko ka Parliament yayise ekiragiro Eli Tumwine okwamuka Nomo Galale era n'amulagira asasule ensimbi ez'obupangisa ezikunukkiriza mu kawombe kamu mu obukadde 600. Kigambibwa nti Tumwine abadde mu kifo kino okumala emyaka 20. Ababaka abalala nabo basabye Tumwine abuulirizibweko. Kyovola banga asobola okuddamu mu ngeri y'okubereega nga tafaayo ng'asobola n'okufuna obudde okutyoboola Parliament ne Speaker kubanga amanyi nti kyakola si asoose okukikola ate babikoze ebbanga lingi nnyo. Bw'aba kimanyi nti Parliament erina mugaso akola ki wano mu Parliament ave wano mu Parliament agenda akola eby'amagye. Lwaki some of us tubadde tugamba nti amagye gave mu Parliament kubanga buli kimu baagala kukirowoozaako ng'amagye. Abadde okuva mu 86 tasasula busuulu tasasula renti ali ku byabwerere ate ayagala tumukwatiremu ate atandise okuvuvuluga. Newankubadde Tumwine tabaddeewo, Speaker Kadaga ategeeza nga naye bw'azze asoma n'okuwulira ebigambo bya Tumwine era n'alagira gye yeewozeeko. I've also been reading the nonsense that is in the press, but certainly he will be required to come here and explain himself to this House, and I believe a number of these issues may have to go to the Rules Committee. So as soon as we finish the budget, the reports, he will be put on the order paper to come here and make a statement. Wabula oluvannyuma Tumwine azze mu kisenge ewateesebwa era bwe twogeddeko naye yeeganye ebimwogerwako. Ategeeza nga bw'ali omwetegefu okwewozaako. Kubanga amawulire gongeramu ebyabo gateekamu omunyo naye negalimba ne tulimbulula n'olwekyo nja kulimbulula bagamba nti saavuma muntu yenna bye nagamba nti yali talina bamuwa information etali ntuufu. Information entuufu mujja kukifuna mu statement yange eyogera ebikwata ku Nomo Galale nga bweri. Ekifo kya Nomo Galale ekisangibwa e Nakasero kyatondebwawo Parliament mu 1964 ng'ekifo ky'abayiiya naddala abasiga ebifaananyi. Habad Ziwa, NTV Akawungeezi.